Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Abalungi abatulaba nga bulijjo ku lutimbe gaggadde luno olwa Al Hidayah Islam Media ate ne ku Salam TV tubaniriza era tubebaza bulijjo entakera okubeera nga mutugoberera n'okubeera nga mufaayo okumanya emisomo egy'enjawulo egirabikira ku lutimbe luno oba oliawo nga gizzaamu mmwe abalabi amaanyi ate nga n'okugasibwa kw'amaanyi eriffe abagibaweereza. Saba Allah subhanahu wa ta'ala fenna abeere nga atugasa n'embeera eyo. Abalungi mu studios siriimu nzekka nga bulijjo programu yaffe eno obugumiikiriza bwe tuzze tulaga ku mitendera egy'enjawulo tugikola era tubeera ne mukadde waffe si mulala Sheikh Ali Ahmada Zikusooka Saalongo. Nsaba mukkirize asooke ababuuzeeko ate oluvannyuma tubeere nga tweyongerayo mu maaso n'omulamwa gwaffe ogw'olwaleero insha Allah. Sheikh Ali asante okulaba. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Alhamdulillah. Tuli basiimu era tuli basanyufu Sheikh. Alhamdulillah. Okuba nti Allah subhanahu wa ta'ala atwongedde omukisa ogw'okuba nti ate tutuulako ku lutimbe lwa Hidayah tubeeko ate ebirala bye twongereza bwe twali tukomye. Alhamdulillah. Bulamu tebubadde bulungi nnyo, bubaddemu obuzibu, bulwadde butulumye. Tusaba Allah ow'ekisa abufuule nga bwakutusiimulako ebyo ebiba biyitidde ng'abaana Adamu. Amiina ya Rabbi. Amiina. Tusaba Allah abatuwuliriza bwenna ate atufuule ab'omugaso eri emyoyo gyaffe n'eri emyoyo gy'abaddu abalungi abatuwuliriza, ayisizeeko n'okulungamya abo ababadde tebamanyi bino bye tugenda okwogera olwaleero. Amiina ya insha Rabbi. Allah taala. Sheikh Ali, Naam. tuludde nga tutambuza programu eno. Naam. Programu yaffe eri obugumiikiriza. Naam. Obugumiikiriza twabuteekulula mu miteeko egy'enjawulo. Omulungi atulaba oba teweerabidde twalaba ku bugumiikiriza mu bantu abaatukulembera bannabbi ab'enjawulo biki ebyabatuukako, kubanga lwaki twateekateeka programu eno nti byonna bye tukola okutuuka okubeera nga tunoonya Allah kutusiima na kutuwajja naye, Allah mu mbeera ez'enjawulo nnyingi ng'atugamba nti tosobola kugifuna oba tosobola kufuna bintu byanjawulo mu nsi eno, tosobola kubeera mukkiriza, tojja kusobola kuwangaala n'abantu, tojja kusobola kubaako kyokola okuggyako nga byokola birimu obuki obugumiikiriza. N'olwekyo twatunuulira obugumiikiriza mu bantu abaatukulembera oba abantu bannabbi abaakulembera mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alayhi. ne tulaba obugumiikiriza ku ye yennyini mukama waffe omutanda Alayhi salatu Nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ate omulundi ogwaddako ne tulaba obugumiikiriza ku basahaba abantu abawangaala ne mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. So olwaleero Sheikh Ali, Naam. nsaba akadde kano Mungu katuwadde tulage omuddu omulungi ali eyo ku lutimbe luno ng'agoberera programu eno obugumiikiriza obw'abantu abaasooka mu bukkiriza wano ewaffe mu Uganda wentegeeza. Olwaleero obusiraamu buli myaka 10 n'omusobyo n'emyaka egigwamu. Tutambuza 128. Abshir. Obusiraamu bwe buba nga buli myaka 128 okuva amadda ga mbogo, okuva ku madda ga mbogo, okuva mukama waffe
omulangira bwana Nuhu Mbogo we yava mu buwaŋŋanguse kitegeeza nti abantu bye bayiseemu bingi okulaba nga eddiini eno eriwo ekola ki ng'oba oliawo omuntu aliwo kati wabaako byamanya ku bizze biyita ku bakadde baffe abaatukulembera ajja kusobola okunywera n'okusobola okuwangaala mu ddiini yeeno nga mumativu nti oba oliawo wabaawo ensonga etuuseewo kale nga yagiwulirako nti n'abaatusooka bye baakola ki bye baayitamu asobole okuba omuvumu okusobola okubeera ng'akola eddiini ye eno ey'obusiraamu. Sheikh Ali, abantu abaleeta eddiini yaffe ey'obusiraamu wano mu Uganda batugamba baali bazze kusuubula wakati mu kutuusa ekigambo kya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ku buli yenna gwe basisinkananga wekyamala okuyingira mu bantu ate bo batetenkanya okukisoma okutegeera obusiraamu obwo nnyo okutuuka ku level ey'abantu nti Allah subhanahu wa ta'ala yatuwa omukisa obusiraamu we bwajja waliwo amayumba mangi agaalimu obusiraamu ku coast gye bwatandikira naye ate we bwatuuka wano mu Uganda mu central Allah subhanahu wa ta'ala yabutuusa mu nnyumba ya wakabaka mu nnyumba y'abalangira obusiraamu obwo ndowooza Allah yali akwese ekigendererwa kye nga eri enkola ye nga kyanoonya obusiraamu obusobola okutambula bugende mu maaso kuba tukisanga nti kyayanguyiza abaali batambuza eddiini eno okutambula olw'okuba nti eddiini yali esibuse oba yali esimbudde ng'eva mu lulyo olulangira olulyo olwali lumanyikibwa nti lwa bbeeyi mu kitundu oba wano mu Uganda. Sheikh Ali Ahmada zikusooka saba otandikirawo. Alhamdulillah yakhluqu ma yasha wa yakhtar jalla jalaluhu. Njagala Sheikh Mugwisa okwogera ebigambo bino olwaleero nga tubyesigamiza ku kigambo bugumiikiriza era senga enju eyo abaalimu Mungu yabakubamu ttooki kuba ye yabatonda abamanyi atumanyi akumanyi n'empya zonna eziriwo azimanyi kati Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu bwakuba ttooki mu mpya eziriwo obwakabaka bwaliwo n'ebirala byaliwo naye nga biri mu administration forms n'obwakabaka obwenjawulo bwaliwo anti bwe tugamba obwakabaka buba bwa Buganda buba bwa Buganda kabaka aba wa Buganda kati owekitiibwa jalla jalaaluhu yakuba ettooki ye ng'awo we wasaanidde awo wewakola ki we wasaanidde ekyokubiri Allah yamanyi wassa obubaka bwe bwe bunaasimbuka butambule Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu ye yamanya atuuka n'okubuuza abaali bagamba nti ama wajada Allahu ghayraka Nabisa sallam mumanyi we baamukuba amayinja ya Taifa nga tebannagamukuba yasooka n'atambula n'anoonya be yanoonya ababuulira ekigambo afune obubudamu ne bamugamba ebigambo ama wajada Allahu ghayraka Mungu talabye atali ggwe ontegereka bulungi naye Mungu bwe yali abuuza abantu abafaananako bwe batyo yagamba nti ahum yuqsimuna rahmata rabbika be bamanyi butya Allah bw'atemaatema ebintu bye nahnu qasamna bainakum ma'ishatakum Mungu yamanyi lwaki ekyo yakikola bw'atyo ekyo si kiki kubanga ye Allah jalla jalaaluhu fa'aalu lima yurid akola kyaba ayagadde ate hakimun mukenkufu amanyi lwaki akola ate ekirala la yus'alu amma yaf'al
tabuuzibwa lwaki walonda abo abo bayagadde naye okuva mu ntandikwa ojja kwesanga ng'obusiraamu bwaffe butandika obuliawo ne kabaka kati olwaleero gwe twaliise ssekabaka olwaleero abeera ssekabaka suuna kalema subhanallah ssekabaka kalema Allah jalla jalaaluhu ateekawo musajja wattu oyo yayingira mu busiraamu n'abugweramu ge mazima amatuufu era ndowooza bwe twabadde tunyumyamu nonzijukiza nonga nti bamujja kijunguta okumuleeta okumuziika ewamala kituufu sebo mu busiraamu naye gwe omanyi kyekitegeeza nga kabaka asiramuse n'ava mu ntebe ye n'atambula n'abantu ng'agamba nti ebyensi ebitiibwa byensi n'ebyobwakatonda ntwala ki n'agamba nti la ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu obugagga bwonna bujjudde mu kigambo ekyo n'akakasa mu mutima gwe nti obugagga bwonna bujjudde mu kigambo ekyo kubanga asembayo obugagga bw'oba otegedde nga Allah akkiriza otegeere ng'ekifuba kyakigaziyiza kimutegeere kisembereko waali kuba Allah yagaa nti afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam yenna Allah gwasaasira n'amwanjuliriza ekifuba kye ne kiyingiramu obusiraamu obwaddala si buno obusiraamu obw'ekikumpanya obuzino obusiraamu obw'obunanfuusi nsiramuse kubeera nga bya bunnanfuusi ng'osiramuse obusiraamu obwaddala Allah yagaa nti fahuwa ala nuurin min rabbihi jalla jalaaluhu atambulira mu kitangaala okuva eri mukama we Allah subhanahu wa ta'ala ebintu bye byonna biba bitangaavu omusajja n'agumiikiriza ku biki ebigenda okuddirira ng'abimanyi exactly baamugamba nti kabaka tayiwa musaayi nga kyekiriwo n'amala ebbanga ng'omutwe gumwetooloola kabaka tayiwa musaayi naye ate nga ateekeddwa okukola ki ng'era yalagira abasiraamu okubeera nga bekola ki batayirirwa era twafuna obuzibu n'abantu olw'okuba nti era obusiraamu buto wane waffe buto nnyo era bino byolaba gundi ayogedde bwati gundi yakoze bwati tukula obusiraamu bwawaffe buto nnyo myaka ne bwe gibeera 200 ku 1,400 tetulinako 10 ku 1,400 tulinako 10 kati olowooza abantu abawangadde mu mirembe giri egisooka egijja egiweze 2, 3, 8, 7, 10 wane waffe bwe tuba nga tukyali mu 10 ku 1,000 tuba tukyali bato nnyo. Sheikh Ali, olowooza omuntu ali eyo atugoberera senga omunnyonnyola nti waliwo omuntu eyayingira eddiini eno n'agikkiriza oluvannyuma lw'okukkiriza ne bamugamba ogenda kutayirirwa n'akkiriza atayirirwe naye nga bagenda mutayiriza lumuli ne bamutayirira olwaleero ne bamugamba tetusobodde kumaliriza obudde buzibye ojja kudda enkya katugende insha Allah enkya tukeere tukumalirize ettayiri tudde mu bulumi obwo. Omulungi ali eyo ng'okyazannyisa ekigambo kya la ilaha illallah njagala omumpeera ekifaananyi obulumi omuntu oyo bwe yayitamu okuyingira mu ddiini eno okugibeeramu
naawe atamanyangako nga walabiraawo ng'oli mutayirire seeka esebo obugumiikiriza buyingiza omuntu ejjana. kituufu. obusiraamu buno nga bwakajja bw'oleesa ekigambo ekirimu okulumwa obulumi kubanga obugumiikiriza bwebu bulabikira nnyo mu mbeera y'obulumi. emirembe gyonna egyatusooka mu myaka giri gye twogedde 1000 olwasooka nkukakasa nti sunna ya Allah eri nti buli obusiraamu we butuuka bayita mu mitendera egifaananako n'egy'abannaabwe abaakulembera. abasajja ba Ammar bin Yasir Ammar mutabani we ne maama we Sumayya obulumi bwe baayitamu nga bagamba Nabbi sallama yabayitako nga bagamba nti sabran ala Yasir, mugumiikiriza abantu ba Yasir, sabran ala Yasir, inna maw'idakumul janna, inna maw'idakumul janna. Mungu abategekedde ekinene. Sumayya yasaala solaki tewali, yasiiba yakola hijja yakola yawazaka yayina la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Abaatusooka mu busiraamu bwe Uganda wano exactly bagenda kuyingira ejjana ya Allah jalla jalaaluhu mu mbeera efaananako ng'eyabasooka okuyingira obusiraamu eyo. Kati omusajja gw'onnyonnyola sheekhe atambudde olugendo bamugobye ewuwe bamukutte n'ebyobusiraamu. Kakati okunnyonnyola ennyo tutuula mu Maddagambogo buli mwaka twebaza abatuteerawo Amaddagambogo, saba Allah abasiime, Mungu abasiime. Mpulirayo abagamba bid'a simanyi biki naye dhalika mablaguhum min al-ilm, ilimu yaabwe wekoma. Tugende mu maaso tuteeketeeka Amaddagambogo kubanga ebyokuyiga mu Maddagambogo ne history waffe bigambo bikulu. Senga tetusoma siira wa Nabbi sallallahu alayhi wasallam okugamba nti Amaddagambogo bid'a nga mu kibiina tutula ne tusomera mu siira wa Nabbi okuva gye yatandikira paka kati mbasimanyi kyoba otegeeza bulungi. Ate ebiseera ebisinga sebo mukadde wange tosobola kumanya gy'olaga nga tomanyi gy'ova. Bwe tubanga obusiraamu tulina level n'eddala kwe twagala butuuke tetusobola kubutuusayo nga tetumanyi gye buvudde. Dr. Abdul Hafidh alina ekigambo kyatera okwogera naga nti abantu bagamba nti lana maadhin nasinaahu, ekituzize emabega lana maadhin, tulina ebyayita byetwerabira, nasinaahu twabivaako tetubiwa na budde, tetuddamu bitunuulira. Naye buli lw'otabitunuulira oba toyina woogenda kujajinga kulaba kutandika ntambula nti okuva wano okudda walala. Naga nti naye abantu abalina history waabwe nga tebamwerabiranga bamanya nti twava wano tudda wano, twava wano tudda wano, tuddeko wali. Wasomako ku history nnyo kuba nkimanyi ndi musomesa wa history. Mutusomesa Bobo ne Monarchy. Abantu abo batubuuzanga ekibuuzo nga bagamba nti they learnt nothing and forgot nothing. Kyekyabaleetera okugwa nti baafuna obuyinza ne babukozesa ne babuta ne baddamu ne babufuna oluvannyuma. Naye era bye baakola ebyabasuula mu bwasooka ate era bye baddamu era ne baddamu ne bagwa. Balina ebyabwe byebeerabira ne batajjukira kuzimbirako obutya bwe bateekeddwa kutambula. Omuntu olwaleero ennyumba eyo gyoyogeddeko Mungu gye yalonda erimu omukulembeze Allah gwatuwadde olwaleero Dr. Kasim. Alabika in his wisdom atunuulidde nnyo ebyasooka n'amanya value gy'ateekeddwa okukuuma
kyova olaba olwaleero we wabaawo ensasagge yonna tuddukirawo nga yeetaaga kitiibwa kya busiraamu kusigala nga kiyimiridde tukinoonyezawo wuwe. Nawulirako Seeka Ashirafu bazanya nengo lumu ku mukolo ng'ayogera ekigambo n'amugamba nti jjajjaffe Mungu yakutulondera taba kuba ggwe ku bino ebitambula mu busiraamu bwaffe olwaleero senga tetuliiwo. wallahi yakyogera ebyo ebigambo bazanya nengo yakyogera naye nga kituufu. Tumaze ebbanga nga tulina bye tulwanirira naye obugumiikiriza bwe twagala okwogerako mu baliwo olwaleero obugumiikiriza bwe twagala okwogerako mu baliwo olwaleero Seeka obugumiikiriza buluma tosobola kubalibwa nti ogumiikiriza nga tolumiddwa era omulangira mu bugumiikiriza bwakoze mu kigambo kyagambye abantu nti bannange obusiraamu buggwawo tuyimirire wamu tukole kino. Ebbanga nno ddene kituufu myaka 10 myaka 20 emyaka ozaaliramu omwana n'akusikira n'akola n'emirimu gy'obadde okola n'atambula. Kuba kakati bw'otunuulira Seeka Ashirafu alina emyaka ndowooza nga 21. bazanya nengo asukkamuko kale naye kyentegeeza nti ebbanga lye bamuzaaliddemu okutuuka okuba nti asobola n'okuvaamu ebigambo ate eby'omugaso olwaleero nga awanirira umma lyebbanga omulangira lyali mu kugumiikiriza. Allahu akbar ng'akosebwa akosebwa kubanga Seeka eno heritage kyekintu ekitukuuma era nekikukuumira ekitiibwa kyo. Enkofiira ojambala enkofiira ani Mungu ayisiza ku ani? Ku mbogo. Bugumiikiriza. Olwaleero abasiraamu balya ennyama oba ennyama esalibwa mu nsi eno yonna n'atali musiraamu akimanyi omusiraamu yalina okusala naye ng'eyatuula n'ateesa ekyo bamugamba atofaayo mu abasiraamu musale eyammwe naffe tusale eyaffe n'agamba bannange tekijja kusoboka nsobola okutambula ne ŋŋenda e Masaka nga neetaaga okulya ku nnyama naye ng'eyasaze Masaka simukola ki alhamdulillah nze nnyinza okuba nze gye nvudde e Bugerere nga nze nasaze naye ow'e Masaka simanyi yakoze eki ate ŋŋenda nakukyala ewa mwannyinaze si musiraamu ate ffe tetulwanyisa bannyinaffe tetuli mu kulwana nti gundi olina okusiramuka lwampaka nze nasiramuka naye nina bannyinaze tebannakola ki tebannasiramuka kati bannyinaze abatannasiramuka nabo nja kugenda ewaabwe enkyale olina okulya nsange nga bakoze eki kati tutambule tutya so kakati abasajja bano obugumiikiriza Sheikh bwe baakola bagamba nti mu byali badde eby'obugagga ne bafuna bitono kubanga we baali bagabanya wano mu ttaka ffe baatuwa essaza erisembayo okuba ekkapa teribalamu mmere teririimu kirimu ennaku zino n'ekyebadde kiriyo ekyamaguzi nakyo ne gavumenti yakiweze ettaka kkapa ne bagamba abasiraamu tubawadde butambala bazzukulu ba mbogo mwenna abaana bazzukulu ba mbogo butambala era ffe ne batusalawo kutuwa ekyo naye n'agamba tugumiikirize kasa batuwadde okubanga ffe tusala kasa batuwadde okubanga twambala enkuufiira kasita batuwadde okubanga twaziina abantu abo obugumiikiriza bwe baayitamu kubanga essaawa ya leero omuntu ogamba nti bakuggyeeko kino kyonna babagyeewo temuliiwo babasindisa eri Allahu akbar kitegedde naye ne baba bagumiikiriza ku bintu ebyo obugumiikiriza naddala ku mulembe gwa mbogo butuwadde ffe baani butuwadde ffe baani obugumiikiriza ku mulembe gwa kakungulu butuwadde ffe baani
naye obugumiikiriza ku mulembe gw'omulangira Dr. Kasim Nakibinge. Omanyi Ali radiyallahu anhu ayina we yatuuka. Ayina we yatuuka abantu ne bamugamba nti Ali bwoti bwe weeyisiza nga si bwe wali oyisa banno. N'abaddamu ekigambo ekigamba nti bali tebafaanagana n'abaano betukola ki betuli nabo olwaleero. Bano bantu bazibu. Bali abaaliwo ku mulembe gwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam baali bantu balungi. Naye omulangira okubanga adiiringane n'abantu nga twambala ekkanzu naye nga wallahi twalize twambadde damage. Sheikh Ali nga tumaliriza si bugumiikiriza bwa kika bunene nnyo nga tumaliriza olowooza omuntu ono bano basheekhe bazannya n'engo basheekhe Jalaluddin basheekhe abatwala abantu e Makka olowooza tekyali badde kikulu we tumanyisa abalungi bano abatulaba obugumiikiriza bw'abakadde baffe abatambula ne bamala emyezi 3 nga tebatuukanga Makka. Allahu akbar walillahi alhamd. Ne bamala okukola hijja era ne bamala emyezi 3 nga bakomawo kugamba hijja bagimalangamu emyezi 7 nga tebaddanga waka. Olowooza bano babazannya n'engo ey'emulula bw'ati nomala weeks 2 nga tomulaba n'oddamu omulala n'agamba mbadde ku hijja. Abantu abo tebasaanye okufuna ekyokuyiga n'okubanga wabaawo ebibasoomooza mu mirimu gyabwe egyo bamanye nti waliwo abantu abaamala emyezi 7 nga bagenda Makka. Ekyo kikulu nnyo. Naye tusuubira nti abantu abo baseeka bano kasitenge bagiyingidde emirimu gino byonna bye tukola seeka wasta'iinu bisabri wassala bugumiikiriza. Allahu akbar. Ate Allah yatugamba dda wa idha sta'anta fasta'in billah. Bw'oba olina kyonoonyamu buyambi noonya wa Katonda. Naye ye bwe yali atugamba nti bwe muba mwetaaga obuyambi bwange era muteekwa kuba bagumiikiriza. Balina bye bayitamu naye Mungu abasaasire owekisa Allah jalla. Tosobola kufuna byonna bye tulowooza okuggyako ng'oli mwaba mbeera yakugumiikiriza muzimu waliwo omusajja omwalimu omulungi bamuyita Mohsin Samah mugambe yali asomesa ku bugumiikiriza ne muwulira ng'agamba nti ebintu ebyeyawulidde Allah bye yasuubizaako ejjana nga omuntu tayise mu kubalibwa ekimu ku byo bugumiikiriza. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Kati ye Sumayya ne bawe Ammar ne bawe Yasir kati be basajja abatusooka mu Busiraamu wano bagumiikiriza banyoomebwa bayita mu kulli al-adhiya. Sheikh Ali nyinza obutaba musanyufu nnyo womaliriza programu eno nga togambye ku bantu abaliwo kati abayisa amaaso mu bantu abatusookawo. Abantu abayisa amaaso mu bantu abatusookawo babi era basaanye okweddako. Basaanye okumanya nti ne bye balowooza nti babirina tebaali badde nabyo. Allah jalla jalaaluhu tabakubateerawo bantu abo. Allahu akbar. Batugamba nti abantu abo abatambula ne mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bantu Allah ye yabalonda. Naye abantu abatambula ne suuna abantu abatambula ne kalema abantu abatambula n'embogo abantu abatambudde ne Allah ye yabalonda. Bashek Swaibu Semakula Allah ye yabalonda Bashek Kasim Semwanje babeere mu kifo ekyo. Bashek Muhammad Rubowa Bashek Ali Zikusooka Embarara Bashek Kadban bonna abo Allah ye yabalonda. Allahu akbar. Babeerewo baweereze eddiini ye etutuukeko Sheikh Mugwisa Zikusooka Mahadi Ashrafu Muhsinu mwe mwali badde mujjawo amaanyi agatuula okuba ne byemwogera nga bigenda mu public. Abasajja abo baba kubanga bagamba nti bitutamye tuddeyo ku ddiini y'abasajja batuveeko. Abasajja bayimirira ku kigambo ekigaa nti lakum diinukum
wali ya dini bannange tubeere mu mbeera eri tolerant obusiraamu bwatukkiriza ne butugamba nti bayinza obutayingira mu ddiini yammwe but ansa eri emu lakum diinukum bannange practice your deen mukole practice ku ddiini yammwe as we do ours wali ya dini naffe mutuleke tutambulire mu kukola obusiraamu bwaffe bakadde baffe abo batuukanga okubeera mu famire ng'alaba tebakyamulabawo n'asalawo asenguke famire y'aba Sheikh Bakasamba eno onsibuko yaabwe yali wano Matugga wallahi yali Matugga awo bayitawo Kibungu naye jjajja waabwe yalabanga embeera ekoze n'agende Kasa Ng'ombe n'atambula n'agenda Nakaseke eyo mu nsozi. Allah Mungu amusiime. N'essaawa ya leero bazzukulu baabwe beeyagala n'ekyalo ekyo naye tebamanyi bugumiikiriza musajja bwe yakola. Ogenda ossenga mu nsozi eyo n'abeerayo yekka. Ndowooza kiddeyo nti abantu bateekeddwa okumanya history waabwe. Abantu bateekeddwa okumanya gye bava basobole okumanya gye balaga. Sheikh Mugwisa nga tannaba kuvaawo obusiraamu bwe yabujjawa obutuusa Mahadi nga buli watuuka ne bagaa nti omwana wa Mugwisa atufutubbalako n'ayimuka n'agaa nti batambula ne kitange. Musajja mukulu yagumiikiriza biki gwe Sheikh Mahadi okwambala erinnya lye n'otambula nga buli omu akwagala nga buli omu akuwa ekitiibwa. Oluusi bye baakola Mungu atweyimirire Mungu atusaasire tuyinza obutabisobola. Wallahi kyova olaba twewuunya abantu ababayisaamu amaaso ate taliyo agenda kutuuka ku bulungi bwe baafuna kubanga Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yali ayogera ku basahaba be abaasooka yabagamba temugenda kwenkana mudda kitegeeza kibatu ekibatu yadde temugenda kwenkana bye munaakola bye munaasuubira okukola mu kukakasa nti obusiraamu buno obutambula ettaffaali lyabali lyerisooka ddene nnyo lyerisooka gwe musingi kakati gwolowooza omusingi oguyimiriddeko ennyumba bwe guvaawo kyekiddako kugwa ennyumba eyinza okuyimirira egwa kakati ebbanga lyegumala ng'omusingi gwali mulungi gwali munywevu nga mu Uganda muno tukyalina abagaa nti la ilaha illallah buli lunaku nga weebali abagira tosobola kwenkana Nambogo tosobola kwenkana Kalema tosobola kwenkana Suuna. Abantu baffe message eyo bagifunye tosobola ne woligenda n'osoma emyaka 15 tolibeera tolyenkana Sheikh Kasim Mulumba tosobola tolyenkana ba Sheikh Saadi Luwemba obulungi bwabwe ba Sheikh Juma Kinyiri tosobola waliwo ebusoga eyo omwami ava mu family ennene mu kibuga wano bamita Sheikh Zaidi wa Kinyankali. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Abasajja basaasanya obusiraamu mu busogo omwo mwonna. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Abantu abo tetusobola yadde batuuka muntu tusobola kubanga obugumiikiriza bwe bakola mu kiseera ekyo bwe bukuleetedde okuba nekyoyogera. Olwaleero daawa Sheikh Bazanya Nengo bamuyita ku kusaaza ejjuma n'agendera mu Range Rover. Wallahi naye abasajja bakolanga eddiini nga bavuga ggaali. Yo oyinza okujja mu programu eno nga togolodde. Allahu akbar. Bali abasajja obudde obwo babujjawa obwambala ekkanzu enjeru enyirira n'enkofiira n'ekitambaala n'ejjuba okujjako nga batudde basheekhe baabwe babasomesa. Waliwo ensonga eyanyumira nga baginyumiza ne mu bitabo mweri bitabo byaffe bya Islamic history Islam in Uganda. Sheikhe bamuwa obwamufuti naye yalinyanga taxi. Allahu akbar. Ezo simanyi Peugeot biki oluusi n'avuga eggaali ye naye ate ebiseera ebyo bali bamuwadde emmotoka ey'obwamufuti naye ng'agamba waba tagenda mu mirimu gya bwamufuti takozesa motoka eyo. Kakati oyo muteeke ku minzaani
n'abantu be tuyina essaawa zino. N'omuntu aliwo olwaleero agezaako okukkakkanya abantu abafaanana. Era bakugamba bamusangako lumu ng'ali avuga eggaali ye. Gamba Sheekhe Mufti n'agamba munnange ngenda mu kyalo kulaba baana abantu bange. Gyendaga si mirimu gya buki, si buweereza bwa Mufti. N'olwekyo sisobola kukozesa mmotoka nga baagimpa kukola mirimu gya bwaki. Senga omuntu oyo akomawo n'asanga fe abaliwo kati essaawa zino. Nkakasa nga ayinza otugwa mu bulago. Omulungi atulaba tuli basiimu era tuli basanyufu okulaba nga mutugoberera. Tubeeyanza okubeerayo nga mulinze era nga mubuuza Sheekhe awaddako tulinze. Kemumazaawo tulinze episode eddako tubakakasa insha Allah ne wiiki ejja tukola ki? Tukomawo. Era nsaba okutwala okusiima kwange eri abaana baffe ababeera mu byuma okulabika nga puroguramu eno ebatuukako n'ekifaananyi ekirungi mu mbeera ennungi. Omwana waffe gyali Sudaisi n'omwana omulala olwaleero talabiseeko kakasa nga omulimu akoze munene kubeera nga bakwasaganya puroguramu eno wamu n'abatembeeta mukama waabwe abavugako mu Range Rover ye Sheikh bazanya n'engooyo. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abaweemu obulungi era mukama wange nsaba okkirize olwaleero wakati mu kwerekereza kuba mbadde nakatandika okunyumirwa n'okusimbula ojja kwongerezaako wiki naye nsaba okkirize tutandikire awo wennyini awo mulungi awo we tusimbye akati wiiki ejja we tujja okubeera nga tutandikira. Nsaba omukadde wange osibule. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Tubeebaza okubeera nti mutuwuliriza era tusaba Allah jalla jalaaluhu bibeere bya mugaso. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuyanziza sebo. Alhamdulillah.